Kadaama gw'olaba oyo yeekozeeko delivery nga delivalinze omutima gwe ssaako ne organs ze ez'omu mubiri nga ye tamanyi. Ya yabadde alowooza nti agenze kukola kumbe kampuni ye ey'e Uganda yamutunda mu Bawarabu nga bamutunze ng'omuntu naye nga omutima gwe bagutundiddeko, ensigo ze ensigo ze ez'omunda bazitunze nga babiguzizza Abawarabu eri Saudi Arabia gy'agenda. Kadaama oyo amannya ge ayitibwa Nakanjako Maureen Byakatonda era nga yagenda e yagenda e Saudi Arabia okukola mu mwezi gwali mu mwezi gwali gwakusatu omwaka guno gwe tulimu 2025. Wabula omwezi gubadde guwera ogwokutaano Kadaama ono abadde takyalina mutima gwe nga baagumuggyeemu, ensigo baazimuggyeemu nga Kadaama mufu. Maama we ali mu maziga. Kkampuni eyamutwala ate bali kumutiisatiisa bw'avuddeyo n'abagamba mbu ayagala omubiri gw'omwana we bagukomyewo. Kkampuni eri mu kumutiisatiisa ensonga z'omwana ono aziveeko otherwise obulamu bwe naye ayinza okubufiirwa. Kiri Uganda. Nze ne kampuni ezitwala bakadaama okuviira ddala ddala e Uganda nabo babeera mu lukwe olw'okutta bakadaama bano. Omwana yeekolako delivery nga tamanyi nti atwala mutima gwe na nsigo ze eri Bawalabu okubimuggyamu. Kitutte emyezi ebiri gyokka gyokka kadaama ono mufu. Kansooke nkutuuseko vidiyo eno naawe ogyewulireko. Nkusaba ompere vidiyo eno ka like etambule etuuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Nze maama wa Morini Nakanjako. Omwana wange omwana wange yali agenze Saudi kukola, omwana wange ne bamuttira e Saudi, era nze maama we yandekera abaana bano obu mbonaabona n'abaana. Nsaba buyambi munyambe, omwana wange yafiira ebweru, naye bannange nsaba obuyambi munyambe, mbonaabona n'abaana. Omwana yandekera abaana. Omwana we yali yakamalayo bbanga ki? Omwana wange yali yakagenda, yagenda yagenda gwakusatu nga lumu 2025. Maama amannya go ggwani era obeera wa? Amannya agange nze Nakandi Sylvia, mbeera mbeera Katosi Mukono Ntenjeru ye ggombolola. Omwana wange yagenda e Saudi, yagenda nga lumu ogwokusatu lwe yagenda. Kaakati nga nga 25 ne bankubira essimu nga bampita ku kkampuni. Bwe bampita ku kkampuni ne neetegeka nga 26 ne ŋŋenda ku kkampuni. Baŋŋamba ssaawa nnya mbe nga ntuuse era bwe nakeera ne nfuna omwami eyantwala ssenga wa bbaawe n'antwala ku kkampuni. Natuukawo ssaawa nnya ne ntuula ppaka ssaawa 9. Ssaawa 9 nga tewali akufuddeko? Ne baŋŋamba be nasangawo ne baŋŋamba maneja ajja, anti Riita ajja, ne ntuula. Zaali zigenda okwera ssaawa 9 zigenda 9 ng'azze. Bwe yatuuka ne tuyingira mu ofiisi, twali twakatuula n'atugamba mujje eno mu kasenge ne ŋŋenda. Bwe ntuuka n'aŋŋamba maama Morini, Morini mulwadde, embeera mbi nnyo. Era bwe yaŋŋamba ne ntandikirawo okukaaba. Bwe nakaaba n'akwata empapula zino n'azimpa, n'ampa empapula zino zino endala n'ampa empapula zino. Ebasooke twale zino. Ogambye kampuni ki eyo? Tulajjo. Babeera wa? Ntinda, Ntinda Bukoto gyesangibwa. Kaakati bwe nayingira nga ŋŋambye nga ŋŋambye kansooke nnoonye empapula ze yasooka okumpa. Empapula zaabwe yakugamba zirimu ki? Bwe yampa empapula ezo, waliwo empapula eziri wano ziizino. Bwe yampa empapula zino n'aŋŋamba omwana wo mulwadde, yalwala kkansa n'alwala TB nga bw'atyo bw'aŋŋamba. Ne muddamu ne mmugamba nze nga simanyangako mwana wange nti yali alwadde ku kkansa. Naddamu naŋŋamba omwana takugambangako ne muganze sikiwulira nga nako nga bwentyo bwe Bo bamutwala batya omulwadde wa kansa? Ne muddamu ne mubuuza omwana yaŋŋamba nti baamukebera buli kimu kuba buli buli lwe yajjanga eno nga mubuuza kiki kye kiriwo naŋŋamba maama ndi mulamu nga bwatyo bwaŋŋamba. Naye kyanneewunyisa okugamba omwana wange mu ebbanga eryo lye yagenda ne baŋŋamba nti omwana wange yalwala kansa era bwe yaŋŋamba bannange bannange ne ntandikirawo okukaaba naŋŋamba nti tuma ne muba sirina wengenda. Ebitabo biteekeko wansi. Biteeke wansi. Owulidde? Nenziramu ne mubuuza naye okakasa omwana wange mulamu? Yaŋŋamba mulimu embeera mbi ali mu kasenge yekka nga bw'atyo bw'aŋŋamba. Nti alina TB alina ne kansa. Nga bw'atyo bw'aŋŋamba. Naŋŋamba singa kibadde kisoboka naalibadde ŋŋenda ndi Nakawere ne ŋŋenda ne nnona mulimu. Nga bw'atyo bw'aŋŋamba bannange nga bw'atyo bw'aŋŋamba. Waayitawo ennaku mmeka? Kwolwo navaayo nga 26 bwe nvaayo nga 26 ne nzira awaka era bwe natuuka abankubira nga mbasimu nga mbagamba munnindeko mmale otuuka si birungi nga bwe natuuka natuula mu ntebe era mwe nasula. Bwe bwakya nekeera ne ŋŋenda ne nali ntudde bwe nti mwannyina yali yakateekako essimu nga anti Riita amuweereza message nti Molin yafudde nga bwe baŋŋamba bannange omwana wange so bampita ng'omwana wange mufu kubanga namugamba olabika onnimba omwana wange si mulamu naye bannange mwenna ddala omwana mwegyo emyezi ddala kansa ne tibbi bimutta nange nsaba buyambi. Bwe baali bamulongoosa omutima ate kati ogamba TB ate ebipapula biriko omutima ate biriko amawuggwe ate biriko ebintu ebirala. Gamba nti nga omwana yasindika ka vidiyo ng'akaaba omutima nti bamulongoosezza omutima naŋŋamba ye nti nze ebyo nga saabiwulira nga bwatyo bwaŋŋamba era nensirika olwamala ne mugamba kale batambule ŋŋende sirina bingi bye nzizaako ne bannange nsaba buyambi omwana wange yandekera abaana ddala mu myezi egyo omyezi ebiri omuntu asobola okufa kansa bannange hmm? Ye bwe yali agenda yayita wa balyoke nga tebamukebera ng'ate omwana yaŋŋamba bamukebera buli kimu. Omufu kati aliwa? Ali Saudi. Kakati essaawa eno Baŋŋamba, yaŋŋamba ŋŋampe empapula zino, n'aŋŋamba muzitwalire abasawo bazisomeko ng'omwana tannaba kufa. Zino empapula zino ze ndaga ng'omwana tannafa lwe nvaayo lwennyini. Ate kaakati essaawa eno ssenga w'omwana wange azze azze nga nsaba empapula bw'asomyeko amubuuza Peter akambuwadde hmm? Ate nga yennyini ye yaŋŋamba empapula zino nziteeke nziwe nga nzitwalire omusawo kati kwegamba sirina sirina kuziwa bantu be agamba alina kwogera nange nze nzekka lwaki Bannange nsaba buyambi munyambe munyambe omwana wange munyambe munyambe munkuba wakiri munyambe omwana wange akomewo muziikeko bwenamuteekanga n'abaana nga bamulimako bannange nsaba buyambi nsaba buyambi munyambe sina wengumiranga omwana wange simulabyeko bebano abaana beyandekera sina gyengenda kujja sente zigenda kusomesa baana. Gavumenti ogigamba ki? Mbadde nsaba nga nsaba gavumenti enyambe kanyambe Banyambe omwana wange wakiri bankwatireko omwana wange akomewo. Ate abazadde abalala abazadde abalala bonna bonna buli muzadde yenna n'abo abali ebweru abali ku kyeyo bonna bakadaama mwenna nsaba obuyambi munyambe munwanirire mukomyewo kadaama munnammwe nsaba buyambi munwanirire buli muzadde yenna munkwatire ekisa omwana wange maama akomewo naye sinalama sijja guma nga omwana wange simulabyeko. Wandyagadde abazadde abalala batwale abaana baabwe? Nedda, saagala buli muzadde yenna kye natuuseeko, saagala muzadde yenna akwata mwana kumutwala bweru. Saagala buli muzadde yenna kino kye naguddeko omwana wange mu myezi ebiri. Mbasaba buli muzadde yenna. Assalamu alaikum warahmatullah. Abaddu ba Allah n'abazaana be abasiraamu n'abatali basiraamu mbazigirira omuddu wa Allah kakensa profesa mu kulomba edduwa ku buli nsonga zonna. Ono si mulala ye Haji Mukisa Karim. Subhanallah, ono alumba edduwa ezitebenkeza obufumbo, edduwa ezikuwa obwenkanya nga wanyagibwako ebibyo oba nga waferebwa, edduwa eziggulawo enzigi eri mmwe abaagala okugenda ku byeyo n'obeyuka mu nsi eno. Mmwe abali ku byeyo abaagala empapula z'obutuuze, edduwa weeziri. Edduwa ku ndwadde, edduwa ezikuuma ekintu kyo, edduwa ezikuba abalabe, edduwa ezikuba abalogo, edduwa ezikuba abasezi, edduwa maama nnyabo mmenye kindeke ki na buli dduwa yonna gy'oba weetaaze. Ate nno ku buli nsonga nkimanyi omwetaaga, mukubire ku 0778 92 91 41 oba ku 0789 63 19 60. Osobola omusanga e Bujuuko ku lw'e Mityana. Ye Haji Mukisa Karim. Salaamu alaikum.